oluyimba baluyita Gwanzi Kakanya, omuwandiisi Danny B, omukubi w'ebivuga n'essimu ka video ziga yakakutte. Of course omuntu omu asobola okugamba Danny B ani amukakanya eyo, olumu tuyiya ennyimba okusinziira ku vibe ekuwa inspiration. Kakati ekintu ky'ofiiringa n'ogamba no this time ja kuyiya kino, naye nga basically saali awo nti ninagenda okunzikakanya ninji oluyimba no najja buzina vibe. Anyway, gondi spaka najija ku introduction. Before kubira ngo luyimba lumastering bwa buli kimu kikolebwa mixing bwa. Tuina codes ze twasoka ngo kwata, aina codes ze yasoka ngo kuba. Zimpa inspiration before it started like a slow thing nga chiwoma, so I had to come up with something like Gwanzi kakanya amazima Gwanzi kakanya nzijamba ya. So biyakubanga bibyandetera okukola ekintu ekyo. Eno nja giyita Afro Zouk, bwe nti bwe njo giyita kubanga waliwo some touch of a zouk in it, and then mulimu some zouk in it also. Mulimu afro omanyi ya Africa ngeje tukitambulamu then netubamu ne kazouku ako akatonotono. So once you listen to the drum line era oba okiwulira n'ogamba yes. Genuine elabika eri Afro Zouk okusinziira ku bivuga ebirimu. Akayimba kano twakakolera 1 week, ndoza nakawandikira ennaku bbiri, ne tuvoyisingira ennaku bbiri, ennaku ezaddaka awo esatu omukulu n'abeera ng'ali mu kubeera ng'akola emirimu gye ku mixing, mastering. Ennaku ebbiri zaali za writing, ennaku esatu zaali za mixing and mastering. Yeah, writing ne tuvoyisinga ennaku ebbiri ezasooka, neno ennaku esatu ezaddako za kulu mixinga kuluwa output nungi. Is a good friend of mine. So mumanyiko ebintu bingi era nzize mulaba nzize muwachinga paka kati. Era byajjanga era bono jjanga omuntu yenna omulala client, naye kati omukwano gwe twafuna tego gwanjawulo ku level wet tibambi ye yakkakkana n'awuliriza ensonga bwe kyenayogeranga, nemugamba tereze wano n'atereza, nemugamba tukise wano n'akyusa. Ate most times ate abayimbi abasinga obungi kibabeerera kizibu, so ate ono yampuliza n'ampa matu neŋŋamba lwaki ate mba sikolera muntu bw'ati bannange. Get ready for him. So he's so talented, he's so passionate about his talent, buli kimu akimanyi bulungi nnyo musically. Yeah, so kati experience only matters. So mumulinde, mumuwe amatu gye mukomo, mumuwe amatu gye mujoko, mumwongere amaanyi.
Eyo, it's a boy Danny B UJ wanoku Urban TV 5 to 7. Watch out for my new video Yegwanzi Kakanya. Guys, don't forget to look for Danny B on my social media handles, Danny B UG everywhere. Don't forget to subscribe on my YouTube channel. I love you all.